abakaba n'abampuliriza erinnya kwagala mmeroka na leero nfunye omukisa ogunyumyako ne kitaffe directa waffe buli kimu ebisinga agenda byeyogerera saagala kuba mwogezi walunaku era katukuze ndi musanyufu nnyo nange abatulaba eyo babuzizzaako ensonga lwaki ndi wano nga njagala mmanye ne bannanga abali eyo bazanyi ba firimu bayagala okujoyininga firimu baagala bakimanye gwokikoze otya okukikuba emyaka abiri ekibuuzo kirungi nyo kusima kwa Katonda era n'okwewaayo kwange okusobola okukola ekyo kye nteekeddwa okukola kyekimpangaazizza okubanga nkyali muzanyi wa bina Uganda naye nga si kizibu nnyo bw'obanga osazeewo ate ng'ekintu okyagadde tekirina buzibu naawe oyinza okutwala ebbanga nga nnyo ze lyentutte oba lyenaakatuuka mu kirungi kiryoka wekuyita director no siri director kyokyo ekituufuya kati tikankuyite ayinza okuntuta kyonna oba muzeyi Lubowa Yasin kakati muzeyi Lubowa Yasin akita waffe legendary abantu baagala kumanya kale bizibu ki byosanze mu industry ebizibu byo bingi muwala kankubuulire ebizibu tolina buwonyeza kubyewoma ate bw'obanga oyagala okutuuka eno gye ntuuse kimanye nti olina okufeesinga ebizibu ate ebizibu ebyo bye bikuwa ekyokukola oba okutuuka eno gye ntuuse ddala ebbanga eryo lyonna limmaze mu indasitule eno singa saafuna bizibu sisuubira nti nandibadde nkyali mu indasitule eno naye olw'okukyalenjinga ebizibu ebyo okwanganga ebizibu ebyo kyekintuusiza eno gye ndi kubanga namanya engeri gye nkola ki gy'obivuunuka egambo likulu n'olugero nti adduka ebizibu tabiwangula tosobola biwangula era kyomukiwulidde bannange bantu bannange abali eyo mwagala okuzanya bina Uganda bannange ebizibu byonna mubisangamu ebizibu bibaayo naye temubiddukanga osanga wotobidduka okyasobola okukikuba emyaka nga abiri bonna obugawo kakati muzeeyi tusaba otuwulire kale bintu ki ebirungi byosanze mu industry eno ebitono kuba mmanyi bingi kale tono kwebyo ebintu bingi nnyo ebirungi ebiri mu industry eno bw'obanga weewadde ate era nga tosobola kubifuna bw'obanga teweewaddeyo naye bw'omalirira n'oyingira mu industry eno ng'ekyokola okyetaaga okyagala ebirungi obituukako bingi byesobola kukumenyera nti ate n'ebibalayo wabula ebirungi ebiri mu industry eno ebirungi nnyo tubifuna sente ozifuna okwagalibwa abantu obeera nnyo bamini popula nobanga buli tugambe noyingira mu okuyitibwa sereebu sereebu waffe buli omu nayagala okubuuza buli omu nayagala okuba nayo ekifaananyi buli omu nayagala okumuwa kusiginekya yo kale buli omu naabanga akutunuulira ye kati bannange gweyo popularityo ogimenteyinza otya azin bwewafuuka sereebu obulamu bwo obwobulijjo wabutabuzanga otya kubanga ndabira ddala nga bwaku nze okay kino nja kukikuddamu bwe nti nze nga nze Lubowa Yasin embeera ezange bwe zityo bwe zifaanana siri muntu wakweyagala nnyo weewanayingira indasitule eno nga njetaaga nga njagala nnyo
olidde naye bwe natuuka nga ntuuse wano we ntuuse ate saafuula ekyo kye natuukako okuba nti ate nnina okweyagala ennyo naye nga sigaana abamu okutuuka kubanga tekituukibwako sibagaana kukituukako gwe ne weeyagala naye ate olina okuddiriramukko kubanga bano abantu be weeyagalirako ne bakufuula ekyo ky'oli kale tulina kubeeyagalirako naye te nze embeera ezange bwentyo kubanga ndi nnyo omuntu w'abantu yasiina gwe nsosola nti onooba ki obuli yenna apita ayagala okuba naye ekifaananyi ezo ze mbeera zange kituufu ekyo era kirungi kuba ninaserebwa omugunasanga posit kalenda ningenda omwebuuzaako oba nange mufuneko intavyu nga wawenji kukozeeko namugamba kyebaliko ssebo asooka nasika enkofiira yezwi nakanula n'eriiso lye n'ateekako galubindi natambula n'agenda banaye teyampa budde kyanyuma ne ngamba nja mumukolerakubeera kiserebu ate ojja genda okwesanga ng'ate omusiiga ye bannaye baserebu bannange mbakubira omulanga muleme kwefuula nnyo kya kitalo eri bannaffe abo bwe twefuulako ab'ekitalo be bawagizi baffe era be batulaba era be batutuusa ku kitiibwa kino kye tukuza kale tubeere mikwano gyabwe kyasinga okumbanga muwagira nga ne bamulabula bi ku tivi ngamba bannange waw kyokka bannange teyankola era kyokola ndi musanyufu nnyo bannange muzaire wa Yasin yetali bwatyo muntu w'abantu wadde serebu naye akwatagana n'abantu ba bulijjo bannaye nange nkirabyeko nkirabiddeko ddala bannaye temutya muzaire wa Yasin bw'oba onsinganye mu kkubo oli waddembe okumpita muzaire mbadde nkubuuzaako bira nkwaniriza kale tweyanze nyo tweyanze gobudde bw'olwebigambo byebibuulira byonna byotubadde tweyanze bannange mbakubira omulanga naddala abawala abato abalenzi abato abandiyagadde okuyingiramu industry mujje mutwegateko bingi nnyo byetusuubiramu okubanga basobola okubikola fe byetutakoze kubanga gye twatandikira tewaali wangu nnyo naye katekate olwo we tutuuse waliwo essuubi kakati mmwe abaana abato abavubuka bwe munaakwata enkasi nze mmanyi ti mulina amaanyi mujja kulwanira industry yaffe etuukire eddala eyo gye twagala era nange kimpa amaanyi kuba kakati genda okulaba nga abaana naddala generation eno abaana abato beegasse nnyo ku industry ate neebaza nnyo bamaama okubanga mujjumbidde industry era mbalinamu essuubi kubanga ate muli bafayita balungi era bannange temuggwamu ssuubi abatulaba n'abatuuliza ffenna mwenna temuggwamu ssuubi nawona kikuba emyaka kati nzaire wa Yasin agambye emyaka ago abiri naye olowooza yatoba atya naye ogwe ogenda wiiki emu nga n'olaba otaddeyo mbu kinene mbu tojja bannange we need patience ja kutuuka ku buwanguzi noza tulabako neki n'obujulizi tubulabako bebazanyi bonna ba filmmakers mwebale kutoba kubanga si byangu nnyo ebizibu byetuyiseemu bingi nnyo okulaba nga tukyali wano ate ne tuba nga tutandisa okukola ebintu eby'omugaso eri Uganda n'ensi yonna mwebale nnyo okupambana naye nga tusaba ne gavumenti etusuuliridde nnyo tusaba gavumenti eyambe industry eno yeebuuze ku nsi endala zonna nga America, India oba Nigeria eno industry ya movie ebatuusizaawa naye ngaefuna obuyambi okuva mu gavumenti n'olw'ensonga eyo tubadde tubasaba mutuwe obuyambi bwonna bwe twetaaga bwe tuba nga twetaaga ebintu byonna ebikozesebwa oba ku police forces oba ambulances oba state council bannaffe mutuyambe mutukkirize okugenda ku airport mutukkirize kubanga ffe tubamanyisa naffe mu nsi endala oba ensi ezeebweru ne bannange temutuyambye kimala newankubaddeya kituufu ekyo yatusaba mutuyambe kati nga naffe abatuuze generation nto we tuti naffe twetaaga okujja era generation yamu temutya mujje mupambane
ebizibu ebijibu kakati sibi ebindi nnyo nga ffe byetwakola ki byetwasisinkana ebizibu ebyo twabimalawo kakati mwe mugenda okulwanya industry eno mugituusize ddala mukwesimba era temutya temutya ate nze mmanyi timuli bapambani era tuli bafaita ate tuli bawina kakati kakati gwe nga bw'oli ekintu okiruddemu mu byoyiseemu mu byowakayitamu kati gwe industry ogirabanga ogirabawo mu myaka nge mola njagala nkubuulire njagala nkutegeeze wano wetutuuse nze ndaba nga industry ebirungi bitaasa okweraga ekyo sijja kulimba kubanga nze kuva ewe natandikira twastrugglinga nnyo ebizibu bingi bye twasimaana ne tutuusa wano industry tugituusizza twali tetulina kye tuyinza kufunamu obakola naye kakati bwe njogerera industry emaze okufuna abantu abasobola okugituusa mu kwesima kubanga abaana baffe abamu oba bali mu industry naddala abadirectors aba filmmakers abamu bakoze movies ezisobodde okuwangula awards si mu Uganda mu nsi yonna bagenze mu Nigeria bagenze mu Ghana ne mu America wao awards zetufunye nga movies bannayuganda yes eryo ssuubi ly'amaanyi nnyo ekitaaliwo mu kusooka in case kati bwe tuba nga tufunye obuyambi oba nga tufunye ba sponsors abasobola okutuyamba tuyinza kutuuka tusingana wano we tuyinza bannange bantu bannange ba actor ba actress mutu abatulaba ane temugwamu ssuubi ebirungi gyebiri mu maaso myaka ng'ebiri batugambye tulina tujja kubako we tutuuse era nga tulina kye tulagawo ya temugwamu maanyi temugwamu ssuubi waliwo akatale ke kakweyagala okugamba abantu akatale keka nsaba abawagizi baffe bonna mwongere mwongere otuwagira olw'ensonga obuwagizi bwa mutu bwetaaga ate n'amaanyi naffe amaanyi naffe ge tufuna tugajjamu mu olaba tugoba bi Nigeria mu Uganda ekyo kyewunyisa nnyo kuba kakati buli wotuuka wonna njagala kinnayuganda bwogenda ku media ku zi TV zonna twagala binnayuganda babissaako ate abantu babijjumbira babiwa n'obudde tibannaye kanzi tukengenda endaba ki kyaito gumbi ti ekyo kisuubire tuyina byamaanyi nnyo teriringa nga ebiseera biri ebyedda ekyo kiraga nti emirimu gyaffe kakati gyagalibwa era girina n'essuubi nze akatale ke kakange kali nti bw'olaba muzaire wa Yasin tomudduka wadde yalaba omanyi waliwo watera okuzanya firimu n'ateekako feesi bayagamba gwe tambula ogene waliwo bannange temumusanga temumukuba amayinja muntu w'abantu yasebera karakita manyinze direkita wange aŋŋamba bw'oba ozanyanga bw'oba oli muzanyi wa firimu obeerangamu n'omu ayina engeri gyakireetamu omuzimu gwe ya kati wamumusana temumukubanga mayinja muntu w'abantu nga we mumulaba ya nze ndifaaniwo ya ndifaaniwo naye abantu abangi nye abasinga bafaanira mwe bali kuwagira muzaire wa Yasin mwe bali kuwagira binnayuganda era mweyongere okutuwagira naffe tujja baweereza ebyo bye mwetaaga ndowooza bibanyumira si bwe kiri kale tweyanza nnyo tweyanzeege kama guwa omukisa mu buli kimu ky'okola nkolole kuba olyo amiina mwebale nnyo era nange nkwebaza naddala mmwe abasobola okuba nga mututuusa eri abalabi netusobola okweyogerako kya muwendo nnyo